Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah tuongera okumwebaza. Olw'oku tuongera obulamu. Tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Otuwe obuwangazi. Obuwangazi obuwanvu. Obujjudde baraka. Allahumma amin. Naam. Tugena maso. N'okuyiga kukulisayo mukuumula mwoko. Tukyagenda maso n'okuyiga. Tubala tutya zaka. Tugenda okujja okubala. Nga webala abaladda abamu agamba nti atemujja na kujja. Nze ngenzo kwebala abalamu nga nina kuwa bweziti nzizo nzireta oba nziweereza. Abamu ayinza okutwala mu bank, abalala oyinza okwesa OG money, abalala oyinza okwesa mobile money wa Airtel money, abalala oyinza okwesitukira noleta, abalala oyinza Twitter ne tuzinona. Zaka yange nze mazo okwebala kiwedde. Kakati, omuntu oli wetukomye nga yatandika ne business gwe tutunulira nti yatandika teweza kakadde kamu ne kitundu. Omwaka mulamba guyiseewo akyatagala nayo bweyingira muko ne kitundu. Negwa neddayo mu bukadde mu mitwalo kinana na yingira koko kakadde kamu emitwalo nsanvu negwa netuka mu mitwalo chenda mu ebiri negira bwetonga wetagalirawo bagenda okutuuka bwe tugenda olunaku okutuuka lwennyini omwaka lugwiseeko nga business eri mu kakadde kamu emitwalo 15 oyo tagenda kuwazaka ne wankubadde nga business ewazeewo omwaka mulamba ne wankubadde business eyo mu mwaka ogwo yawezaako obukadde obubiri. Ekyo nakyo kakigambe. Ne wankubadde yawezaako obukadde obubiri. Naye yaweza obubiri ate neegwa. Kati uno weweereza omwaka. Tugenza okukizuula. Nga munnange tekyaweza niswabu. Oyo tagenda kuwazaka. Wabula singa wawandiika lwewezezza. Kati ate wakati awo neegwamuko katono. Ogenza okudda nga atezeemu ewezezza. Nga sigama nti wewoze wewozi bali. Naye nga ezeemu mu kaweefubewo w'okukola n'okola n'okola. Ne yeezaala business. Neweza niswabu gw'ogenda kuwa. Kyokka omuntu yenna. Nga business wagitandika. Neegwa. Nekamu mitwalo nga 8. N'osalawo n'ogamba nti. Kangende neewole. N'ofuna ebbanja. Nga tonnaba kulisasula gwe munnange soko omala okuggyako ebbanja liri wadde omwaka guyiseewo soko ggyeko ebbanja liri bw'osanga nga bw'oliggyako liba kubanja zisigala nga zikyali waggulu w'akakadde kamu n'ekitundu ogenda kuwa bw'osanga nga bw'oggyako ebbanja zikka wansi gwe togenda kuwa owa bizinensi kutandikiddeko kati gw'atandise ngoli bulungi otandise n'obukadde bo 2, 3, 4, 5, 10 omwaka ne guggwako wadde watandika n'obukadde 10 naye ogeza okutuuka omwaka okuggwako ng'oyinayo obukadde nga buli obukadde 7 ero jja kuwa kubanga neze ezirimu zisukka niswabu tetujja kubala nti natunda kino n'entunda kino n'entunda tubala kiriwo kati ogenda kubala otya. Of course, ata ina niswabu, tifina chetugenda kugamba. Sabanyo Allah, yongero kora, Allah kwe, ofune. Gwalina niswabu, katicho ino kora, bara. Omazo kubiwa andika vyo nabuli chimunchi ya bei wejiti, ya bei wejiti, ya bei wejiti, ya bei wejiti. Katidira, mubizinense yori na mumabanja chi. Mu business eyo olinamu mabanja ki. So si wegulira da ka boda boda. Kati ate ka boda boda waliwo siko tekali ku business eno. Waliwo makanika ayagala ke ekyuma n'oganti nakyo kigata. Tuli ebiri attached to this business. Ku business eno. Balanti. Ninako, for example, rent w'omwezi guno sinnamusasula.
So si renti yenna buchango otandika nti omujjeko nedda kubanga ne profit season na amagoba gonna buchango otandika tetugagaseeko tetugabaze kati tubala kiriwo renti omwezi guno sinna musasula mutekewo nyina omukozi gwenkola naye mudduuka nze musasula omukozi ono sinna musasula mutekewo bala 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 gattako aba business mulina embeera gye musuubuliramu. Ogenda ewa Haji Muhammad Katimbo. N'omugamba nti Haji Muhammad Katimbo njagala ruko zedi. Wa mitwalo kinaana. N'omaliriza n'ogenda ewa Haji Rashidi. N'omugamba Haji Rashidi njagala prestige. Prestige njagala wa mitwalo abiri. N'abikuwa. Na ye, n'obanga ojja kumusasulanga omaze okutunda. Aba hardware yabangamba namwe mubikola nnyo. Abaaki mubikola nnyo. Ne bakuwa n'osasulanga omaze kutunda. Bw'oba kimanyi nti mu ebyo by'owandiise by'obaze, mulimu by'otannaba kusasula eri supplier. Sente zaabyo ze wazibigula genda ng'oziggyako. Genda ng'obala nti waji chapa yampa prestige wa mitwalo 15 minus 15. Tia wa ruko zedi wa mitwalo bweziti. Gundi nyina bweziti. Ninamu muno ntunamu nebuto na yewe wa manji yako bweziti. Either muni nembera gweke njino duka mpa yao chintu. No chireta mu business yo ogendo chireta abadde ino chiguranga gamba basi kye kyo batagenze tonna kizzaayo otuuse okubala ekyo wakiwandiise naye bwotuuka okujjako kijjeeko kubanga sente ekyo tekiri mu maali eno sente zaakyo tonna bazisasula ekyo kiteeke wabbali. Genda ng'obijjako ng'obijjako ng'obijjako. Waliwo omuntu nga mu business eno byonna njagala tufune live examples. Okola business otyo otunda sukari. Sukari akasawu ewatuweereza. Owe wa gundi, owe wa haji ani, haji muzigo, haji chi. Akasawo kasubulira yo kumitwalo 15 n'ekitundu. Na ye wano gwe bw'okatunda okajjamu emitwalo 18 ekibuuzo. Kyokka sinnaba kukasasula kagwa mubiri. Kagwa mubiri bye wataddewo nti no bakyabimmanjyako. Nebwe kaba kale tekagwa mubiri bwemba nkabala value yako mbale zinoba tomanya ekiseera kiyinza okutuuka n'ogenda omutunda nga sukali agudde bala sente zirize wasuubudde bwe tuba tubala mu business tetubala ze tusuubira kujjamu kubanga you are not sure uyinza okwesuubira mbu n'ogenda kuzijjamu n'otazijjamu. Tubala zino ziwasubudde. TV olumu otera okulyako emitwalo 10 olumu eryako 5 olumu nojjayo bwe bityo balazirize wasubudde kubanga zezi kubanjibwa. Kakati ogasse omazogatta otandise okutoolako. Toolako buli banja lyonna. Botola ko buli banja lyonna lyomanyire bakubanja galili connected to this business. Ti ojukire ogamenti ha mbadde nonchali kwebyo gundi na ye nabadde ngendo okusubula ngendo okusubula mu kikubo ne ngamba kamidu nti midu nsaba ompole yo emitwalo 15 nzijulirize
kati ate time ene etuuse wasubudde biri muduuka midwa kya kubanja tola ko sente ze za kubanja nazo zitole kuzino kati tunulira sente zisigaddewo sente ze zisigaddewo zogenda okuwaamu zaka tulibumu tubaze business zonanga otuze tuzitambuza ezo sente zisigaddewo zogenda okuwaamu zaka owotya wandika biri 2.5 jogenda okuwako kubanga tuwa ebitundu bibiri n'ekitundu ku buli kikumi 2.5% tuzibala tutya tulinengeriza mirundi ebiri kati ffe tukitwale gwo manyi mu business yo osigazzaamu kyenkana ki naye nze ngenda kuwa example nti osigazzaamu ogenza okugibala nga osigaza clean nga sorry nyina kye neerabidde ng'oggyeko okugattako ebintu bino by'otunda bara kebera mu seefu mu seefu olinamu sente mmeka nga za business eyo sigamba gundi zaakuteresezza aa siza kibiina kyammwe ng'abakyala kye mulimu nedda seefu olinamu sente mmeka nga za business eyo zigatteko kwa account kubanga tinako zino tutereka wanje de twagamanga mu busuwa muki nekati kwa account abamu buli business erina account yayo abamu choka balala agatta business ezenjawulo neye omusubuzo omutuufu oteekwa okumanya business obuteyingiramu ene business ekola bweti ene ekola bweti ene ekola bweti eziri kwa account nga za business eyo ziri meka nti nyina y'obukadde 17 bwa business eno otyo jayesimu yo mobile money kubanga kati nalyo geegamu ku makubo getukozesa okutereka sente tunuulira ku mobile money yo eza business eno kubanga abamwaga najja kuwereza ku simu atwala ebintu atwala sukari munyo sukari munyo muchere nebirala natukeri musubuzi wo mumanyi bulungi we kibibi we mukono seta we namaliri wawa we ntebe musubuzi wo nekati atunze mangu talinze na kukoma wo mukutunda mangu ayagadde centers kuwereze azuwereze ku mobile money tonazi withdrawing rutula kungu ina kuno bukadenga mukaga sente ziri ku mobile money nga za business eyo nazo zigatteko uvanyo zigattako olina abantu bewawoze ebintu oli yaze natwala akasawo ka sukari oli yaze natwala chipaketi cha pampa oli yaze natwala kyonna omuntu oyeza tuzigattako gwezo banja tuzigattako banedda abamu bagamba nti teeka ozigattako abalala nange kyenjo kugamba nti ojazigattako naye di ojazigattako ng'omuntu oyo gwe wawoze omumanyi musubuzi sorry musasuzi omuntu oyo ng'omumanyi bulungi nti gundi wano bulijjo yenkola gye tutambuliramu ampola ne muwola n'amala n'asasula nga yentambula ya business mwemanyi gundi musasuzi bw'oba okimanyi nti gundi musasuzi ezo nazo zibalenga eziriwo akasawo ka sukaali nako kabalenga akaki ng'akaliwo keyeewoze naye bw'oba omuntu nga tomwekakasa busasuzi bwe toludde naye ezo abamanyi abamu bagamba nti toziteekako kubanga bw'ataazisasule ate ng'eno tuzibaze
Na yaba singo obu njinange wenzikanya kuru wachi ngama nito tuzigateko. Mm-hmm. Ofiru wachi. Singo zibara. Nezuno zigatako. Nina atasasura. Wa misango je. Gwe. Uruo mga sogwa zaka. Nezuno zigateko. To inacho ofiru wa. Zigateko. Bumalizo zigatako. Kola toto. Dira wa 2.5 ojiwaro otia. Odira 2.5 divided by 100. Kwanga yeyo percenti divided by 100 times omuendo gwa sente zino zosigaza. Ansa jofuna yegendo kubera zaka. Kati bobango ina calculator. Katuchitwale tuwabaze obukadde mukaga. Bosigazanga byonnabyo nobi gasse byogyeko bijjeko kati ngogama nti 2.5 divided by 100 ekiba kitegeza 2.5% taimuzi obukadde mukaga mu mwaka mulamba gwosubulidde business esobye n'omukadde omukaga yino ogenda kuwa emitwalo 15 jokka. Ojiwa murundi ogu mu mwaka banange kino kikwate tuogera ku business ze twaula bobanga oyingidde woleti nga tutegedde nkusaba wakiro jja kube simu enkye misana obuze naye tutadde tubaze ku business byawukana ku musala byawukana ku diru nebirala kati eno tujibaze nga ngenda kuwa mu mwaka emitwalo 15 njiwogu. Kati ate paka ero mwaka luguna itawo kwezo date. Paka ero luguna itawo kwezo date. Paka luguna itawo bwetu tyo. Omurundi gumu gumu. Bobanga bine vyo kubala 2.5 divided by 100 times bichinga bina kusumbua. Ansa jofu nye genda kusigaranga yemu. Buokoro otia sente zinozo sigaza. Wo, hey, nebo gamba obugamenti. Divide by 40. Gabiza amu 40. Ansa jogendo funere gena kusigara yemu. Kubanga ababazi baraga nti 2.5% is equivalent to 1 over 40. Kakati, gwedira budi zi sente zili tugambie, mitua wukademukaga, bwetu sigazao, gabiza amwana. Ansa jofu nyeri, mitua rukumineta ano, nganori, eyagoberede processeri, na yeze yafunye, zabade mitua rukumineta ano. Tuwe kizampe yoku bili. Obaze byo nabili ogenzo kubijia woko wichibichichi. Ogenzo kuraba nga. Business yo esigade ya bukade. Abili mubu na. Okorotia. Dido bukade abili mubu na. Divide by 40. Ogenda funa. Emitwalo nkaga. Obukade abili. Allahu akbar. Allahu alhamdu. Business yo bukade abili mubu na. Okumanya Allah twagala era twagaliza birungi mu mwaka omulamba ogenda kusasula mu musoro gwa Allah omulundi ogu gwa mitwalo nkaga only era ne bwobanga osaze okukozesa nkola eri 2.5 divided by 100 times obukadde 2 mu buna 24 million answer osigadde ofuna ya mitwalo nkaga. Kati chigezese, nchigezese za ku business bili. Chigezese kuyiyo ku business zenja uro jakuraba. Kakati ya chibuzo. Nina eduke liye masanafu. Litunda chakara chakara. Nina eduka liye na mungona. Litunda ngoye. Nina eduka elieka wempe. Eliodio litunda mifariso na blanketi. Otio mbibarerumu. Buli business ojibara yoka kubanga. Oinzo ziga tawamu. Nga yeye masanafu. Eri mu capital wa milioni. Wa mituwaru nga chenda milioni mu mituwaru asatu. Oraba bobi gata. Buli emu jibare yoka. Kubanga orumu. Ne date mu watandikira za njawulo naye bwobanga watandikira kumu era zibale kulumu buli omwana yengo ojibala yokka bwomala okukunganya nti eno evaamu mitwalo nkaga
Eno evamu kuminetano. Eno evamu bukadde bubiri. Kati awo osobolo ziku nganya. Tezili nako tabu. Tezili nako buzibu na awo osobolo kuziku nganya. Na henga buliemu ojibaze yoka, yoka, yoka. Bobango ina choya garo kongero kulambula. Gabuli jo wetuli ku Salam TV offices, Salam Charity offices, Media Plaza, omwaliro ogwokubiri wano ku Kira Road e Kamocha opposite Neste Oil. Oba ojja kuba ku simu ya 07 07 07 042 482. Oba emisana 07 07 07 01 06 01. Mbebaza okubeera naffe n'okugoberera. Programu eno ebeera buli lwa Sande essaawa emu kutuuka ku bbiri. Neddibwamu kubanga oyinza okuba kati olaba yaddiddwamu ne ngamba tugenda kwazina kwaisha inoga yiki kino. Programu eno neddibwamu ku lw'ebbalaza essaawa 8. N'olwekyo kisinziira ddi lw'ogirabye naye nga ebeera live ku essaawa emu paka bbiri ezakawungeezi ku lunaku olw'essande. Nze Alhaji Abdusalaamu Ali Kinobe nkwagaliza olunaku olulungi, ekiro ekirungi, ate era ne wiiki yonna ennungi. Ku lwa Salam Charity Zakah Department, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.